You're watching Newton's Live. This bad is a problem. Oh yeah, thank you, baby. Oh yeah, baby fresh. Your problem, there for your back, and you wonder why it was there for the round. Every other day, they be for your yard. My balance is set, follow you about. Y'all when you walk down the highway, you didn't make men busy. Y'all when you walk down the highway, spiritual men don't deal with sweet. Your problem, it's a problem. This problem, it's our problem. The boys, and we will solve. Join up together and solve. Yeah, you don't tire, you lost man who say you don't tire. Every other day, every other man say they're on fire. But Captain David. on that, you better don't drop that. On that. Hey, Kaweja Hussein. Edward Kabunga. Tusanyuse nnyo okubalaba Newton Buteraba House of Wealth. Tukomyewo ku question and answer nga twagala mutubuuze ebibuuzo byammwe tusobole okubawa zi answer Mukama z'anaabeera atutuusizaako. Agret Masiko tusanyuse nnyo okulaba. Edward Kabunga, how are you, my brother? On that. Hindo. Baba. Tukomyewo House of Wealth. Luli twaddagezaako okuddamu ebibuuzo. Ne leero tukomyewo era kuddamu ebibuuzo. Kuba tumanyi tusomesezza ebintu bingi ne video tusomesezza nnyingi nnyo. Hi Sylvia. Fred Mwingo wabulirawa. Oli Naziwa secretary ali mu kibiina. Awo tuba tukkirizibwa otandika. Watching you with my friends. Good to see you both. Kayla Trisha Nachibule, how are you, my dear? Nachitende mai. Tukwagala nnyo. Tumwagala nnyo. Okay. Kawenja Hussein, tukwagala nnyo. Njagala mukimanye nti nno tuzze okubaweereza nga bulijjo tubeera tulinze ebibuuzo byammwe. Tugenda kuba tubiddamu luli twagezaako okubiddamu nga Mukama bwe yatusobozesa. So olw'amagezi gaffe naye nga Mukama bwe yatusobozesa nga tugezaako okuwa opinion zaffe ze tusuubira okuba nga ntuufu eziyamba. Muslima Queen yakyagamba nti Aaron, I want to be like you when I grow up. Oli musajja mukulu wewe. Mpozi nga tetunatandika twagala okwebaza Mark Munantebe ngola yonene twagala okwebaza olina kyoteesa. Twagala okwebaza omugenyi waffe okuva e Canada yatuleetera ebirabo nga House of Wealth. Mwebyo ebirabo n'atuleetera a camera. Logitech camera.
era nsuubira omutulawo nammwe. Kyemanyi nti kati mutulabamu mu ngeri ngeri clearer and better. Moses Blessed Wamala okuva e Toronto, Canada, mukwano gwa House of Wealth, era y'omu ku bantu abatuyamba nga tutandika House of Wealth okugulawo Facebook page tuyambe okutuuka ku bantu mwenna gye muli. Muli yakwatibwako nnyo n'ayagala kwegamba tu improving omulimu guno n'atuleetera Logitech camera, nze nno n'andeetera ne suuti gwe n'akuleetera alina uno gye yamuleetera puzzle kwegamba tetulina bwe tuyinza kumwebaza naye twagala abantu ab'emitima ng'egyo bwe tutyo bwe tuyinza okuzimba nti kati we are clearer, bwe tubeera clearer obeera otulaba bulungi, kifaananyi bwe kibaamu omusenyu kiba naawe kikumenya. But I mean atutadde ku mutindo tugenda tu improving obuweereza bwaffe. So Moses Blessed Wamala webale nnyo, tukimanyi okyali mu Uganda owoomerwa our weather naye nga oli muganda waffe era tusaba Mukama akuddizeewo. Mark Munantebe Mike kansubire nti ofunye network ennamu, so tugenda kutandika right away. Mu bibuuzo bye mwabuuza last time twagezaako baddamu ne tufunayo ebibuuzo byali bingi, twajjamu ebibuuzo, so Aaron ndowooza otandike n'okuddamu ebibuuzo ebimu bwe tujja okwanguyira. Kawenja Hussein agamba let me ask how to determine a salary in the business. Kawenja atandikidde ku salary, ngenda binootinga kubanga era ngenda giddamu kyokka ate ekibuuzo ekirungi Kawenja oba obbye ebigezo byaffe. Ekibuuzo ekyo kye kimu waliwo Muhammad Kambari, Muhammad naye yabuuza how do I determine my salary as an entrepreneur. Kugamba mwenna mwagala okumanya salary, kati ekyo ngenda kukiddamu kansooke mpe Aaron omukisa okuddamu ebibuuzo bye yalonzeemu, namugamba aggyemu ebibuuzo bw'aba asobola akole research owuwe, bw'akola research owuwe atubuulireko ku answers muyinza sharinga. So Aaron wuuyo. Okay. Ekibuuzo ekisooka kye nasooka otunulamu kyali kya Kazinda Emma nga kigamba how can a person add value to a product to compete favorably on market. Mwekyo ekibuuzo yali abuuza ki? Sooka otunnyonnyole yali abuuza ki? Yali abuuza omuntu asobola batya okompitinga oba okuvuganya mu product ye ogyongerako omutindo. Kati ekyo ekibuuzo nali nkikolako research. The first thing kye nalowooza bagamba kye nalaba nti no woba tugeze odiringa mu mmere, in order to add value to your product and compete favorably, sooka obuuze bakasitoma we bakubuulira kye baagala ng'okoze research n'obuuza bakasitoma abawerako, then n'ogroupinga ki kye basinga okwagala. Omala okifuna awo obeera oyongedde, you have added value to your product. So ogamba oli mu kuteesa nti senga kwegakyokaatiriza nti bw'oba oyagala okuleeta product yo oba ekintu kyo ky'otunda kijje ku katale kibeere nga kivuganya n'ebyabalala. Number one thing is research. Research kwe okwebuuza okumanya. So weebuuza ku bakasitoma n'omanya ki kye baagala. Bw'oba osiika chapati ngeri ki gy'oyinza okuimprovingamu. Oyinza okubabuuza ne bakugamba nti obaffe twagalamu carrot, singa chapati yo otaddemu ku green pepper, n'akubuulira by'oyinza okuteeka. Kati ebyo bye bakugamba mu research by'oyinza okujja n'oteekamu. Kati gwe buli lw'ojja n'otunda obeera otunda bintu bakasitoma bye baagala.
ate nga abalala bakompitita boyinza okusanga bo nga bali mu kutunda bo bye baagala nga bo so gwabeera atunda bakasitoma kye baagala gwobeera oli mu kompitinga nga olina waggulu kirala ekibuuzo tewaliyo ngeri ndala gyayinza competinga favorably endala method we nali nkola research wange bagamba nti no the faster the better kubanga kati abantu abasinga bali impatient tebaagala kulinda kati w'okola delivery yo nga okutuusa ekintu ku kasitoma okikola mangu bajja newakubadde mwenna mutunda tugeze chapati bajje bowo ayina slow service bajjeewo so woyongeramu mu speed mu delivery yo ojja beera oselinga waggulu nnyo. So in other words ogamba twongeremuko ku speed Aaron kyagamba ndowooza era naffe ffenna kitutuukako bwe tutuuka mu restaurant enjala olwedde eba etuluma tuba tetwagala na kutunula ku menu tugamba bugambi nti emmere eriwa so emmere eyo buli lwerwayo ne bwe muba mwagifumbye bulungi your product which is a plate of food it can't compete favorably on the market so advice gyawa agamba nti yongeramuko ka sipiidi lwaki abantu obeekunya obadde okimanyi nti up to today ndi mubawa live example paka leero ffenna tukimanyi butto alwaza okimanyi ffenna tukimanyi nti ebimere ebisiikesiike bijjanka food birwaza naye wano waliwo kampani ng'etunda jjanka food eyandibadde etulwaza naye lwakuba kampani eyo eyina akantu ke bayita drive through nti ojja n'opaakinga n'okola order n'ovuga n'osasula n'ogenda ku ddirisa erisembayo ne bakuwa emmere mu butikitiki ng'ana ebyobulwadde oba tobijjukira obeera olowooza ku njala speed kitegeeza nti ne bwakubadde alese product ey'emmere ensiike nga it is junk ekyandibadde kigamba nti ebyo birwaza tebijja kompitinga katale ayongeddemu ka speed competing favorably ku katale mwebale kumpuliriza Aaron waliwo ekibuuzo ekirala ekibuuzo ekirala kya Oli Naziwa kagamba how can someone with inadequate capital should she invest money in real estate or start up a business? Kukino nze jjukye ansalingira teri kudda mu bintu byange kati kukino ekisooka nze wemba ndaba inadequate capital kikyoba otegeeza kubanga ssente eziri inadequate zirowooza n'okuyinvestinga mu real estate kikyekyo wagambye nti kuyagala okiyansalingira kate ssente eziri inadequate zirowooza zisobola investinga mu real estate sisuwa kitekinze otyo Bible verse waliwo gye nasomye ate ejja kuyamba sijjayogera bingi naye ejja explaininga buli kimu kino ekibuuzo eyo Bible verse ye Proverbs chapter 24 verse 27 ng'egamba nti do not build your house and establish a home until your fields are ready and you are sure that you can earn a living. Kiwulidde ekyo kiweetaaga kati
To start up a business, obeera sure nti no you can earn a living. Ate bw'ozimba ennyumba toli sure nti no you are going to earn a living. It means nti no sooka ogende mu business. Rules of money zigamba make money, multiply money, then keep the money. Kati woba oyaga we're starting up business, ojja kubeera ogenda kukola the two rules of money, to make the money and multiply the money. Naye ate oziteeka mu real estate, ojja kubeera you are keeping the money. So omwadvisinga kutandika naki? You kenyini egiga explaining yes so kimbuziza start up a business. Okay, so mwebale nnyo okutuwuliriza olirayo kiriwo ekirala Muhammad Kambari yabuziza ki? How do I determine my salary if my business as an entrepreneur? Ekyo dekanze nkuwulire kye nasomye yodo yajja kyexplaininga nyenze leka nkuwulire kyemmanyi kye ndowooza. First of all, oba oyagala determininga salary, sooka researchinge ku market. Kintegeeza by market ofuna sales mmeka mu business yo. Womala webeera young business kubanga tewaliyo small, zibeera just young. Wobeera eri young business, sooka ogende okole research abo abalina amaduuka b'emisaala gyabwe gya mmeka. Womala awo wobeera n'employee, bwe sooka okitunulemu obuze ye employee omuwa mmeka. Kati tugeze omuwa 2, emitwalo 2. Woba omuwa 2 and it's a young business, nze kye ndowooza weewa 25. 5 gya beera founder w'eyo business. So market research ndikatula byebyo byokka. Alright, weebale nnyo Aaron. So ekibuuzo ekyo kikomyewo era ne kiddamu, waliwo eyakibuuzizza ng'abuuza how do you determine your salary. Ekisookera ddala kye twandiyise omusaala gwo nga entrepreneur kyandibadde nti oyagala first of all to cover your cost of living. Gamba nga olina okulya, olina okusula rent, olina transport okutambula, tugambe ne communications nga airtime. So ekyandibadde kisooka okugira mu birowoozo kyandibadde nti akasaala ke njagala okwewa kantuusaako bino. Bwe kaba kakutuusizzaako bino n'olaba nti bw'okagattamu leisure kayinza kutwala ssente nga mmeka. Naye kati ekyo kiva ku bizinesi ng'erina ssente, ekoze ssente nnyingi nga ziweze, n'otandika okubeera nga kikwanguira okwewa, okwesasulira enju, okwegulira airtime, okwewa transport biki. Naye ekibuuzo ky'olina okusooka okwebuuza gwe nga entrepreneur kimu: senga eyo bizinesi yo gireeseemu kazini wo oba mutowo oba mukwano gwo ng'omuleese agituulemu agikolemu, gwe wandimuwadde ssente mmeka. Senga obeera ogenda kumuleeta, si kiwa oba wandimuwadde akakadde nga bizinesi etandika, si kiwa oba wandimuwadde akakadde, si kiwa oba wandimutandikiza ku mitwalo 5, si kiwa oba wandimutandikiza ku mitwalo 4. Okitegeera? So usually
ekyangu ennyo wandigambye nti kamutandikize tugambe ku mitwalo nga 25 mwezi ku mitwalo nga 3 so kitegeeza bw'oba omuntu omulala omutandikiza ku mitwalo 3 you're not any different, you're just the founder. Bw'oba gwe omuwadde nga tugambe nga 25 gwe maybe founder bw'oba gwe okoze ekifo ekyo wewe mitwalo nga 4 wewe mitwalo nga 35 kubanga uli founder. Naye kasitogeza n'ogamba nti nno oli mu ka business ko kato ne weewa miliyoni emu naye ng'ate bw'oleeta kazini wo tosobola muwa na mitwalo 3 kitegeeza business yo oli mu kugiba emitwalo 7. Gubu muwadde si mitwalo 3 izo ntini wowewa miliyoni emu obeera obye business yo so wowe kazini wa 3 obeera atobye kale tugambe weewadde miliyoni emu gumuwe 85. Anti kyenabadde njagala okugamba nti weebuuze kati senga nze ndi ku house of wealth nga njala kwebuuza house of wealth neewa musaala ssente mmeka nsooka ku kwebuuza nti bwe ndeeta muganda wange n'azannya roolo ya Newton Buteera nandimuwadde ssente mmeka so ssente ezo ze njagala okumuwa kitegeeza nti nange senga mbeera nze nina zisukuumamuko katono era bwe ndeeta wano omuntu n'azannya roolo bwe mba kankozesa edduuka bwe mba nina edduuka nga nsobola oleeta muganda wange n'akola mu dduuka ne mugamba nti edduuka eryo onoolikoleramu ssente ne tukkiriziganya emitwalo 2 oba emitwalo 4 kitegeeza nti nange bwe mba ndi waakutuulamu eri edduuka nga talituddeemu n'agamba nti omulimu oba gutamiddwa nange omusaala gwe nnina okwewa gulimu eyo round than okujja nze n'endowooza lwakuba nze natandika kanneewa akakadde kanneewa miliyoni 2 business mbeera njagibba. Waliwo ekibuuzo kivudde ndowooza wa mukulu Elijah Paul abuuzizza how can I transfer money kibuuzo kino kyakabi abuuzizza how can I transfer money from my bank account from my mind to my bank account. How can I transfer money from my mind to my bank account? Waliwo video namba gye twakolako awo baali bagiyita nakugamba nti obeera ne desire bwe bwagazi n'ojja n'obeera ne plan n'ossa into action. Buli lw'obeera ne desire obwagazi n'obeera ne plan then n'oleeta action ssente zo zirina okujja. Naye buli lw'onoobeera ne desire n'obeera ne plan n'otakola action ssente zigenda sigala in your mind. Action kwegamba okubaako ky'oteekawo okubaako ky'okola. Saagala obeere ng'ogamba bugambi nti nina okugenda okusuubula naye mu mazima n'otagenda kusuubula. Bw'ogamba nti wandiyagadde okusuubula jangu osuubule. Bw'onoosuubula kijja kutegeeza nti nno otandise okusemberera ssente ng'oli mu mbeera eya risk. Olina okuteekawo jjukira na defining entrepreneurship neŋŋamba the art or science of innovation and risk taking for profit making in business. Nga kyentegeeza nti olina okubeera ng'oteekawo embeera eya risk wakati w'okufuna n'okufiirwa wakati awo nga w'otambulira kiba kitegeeza ojja kuba otambula. So you can get the money from your mind to your account. Action. Ne bw'onoosigala n'ebirowoozo byonna nga bikuli mu mutwe nga toyinaayo action, toyina ke wali okoze, tewaliwo ssente zijja kujja. Action speaks better than words. Era actually eyo nayo enjogera gyeri nti action speaks better than words. Kitegeeza nti buli lw'onoobeera nga okola kijja kusingako okwogera buli ky'onooya. Kati bwe tunaayogera ku business nze gw'olaba nzi nja kubisuubula, nja kusuubula lumonde, njagala kusuubula lumonde era nja kusuubula lumonde, but there is no action. Kiba kitegeeza nti nno you are not any better. You have to go ogambe nti kaŋŋende nvumiriye mbiyingire. Ngezaako okugoinga through ebibuuzo bino
omwami abuuziza wano nti what's the difference between entrepreneurship and hustling? What's the difference between entrepreneurship and hustling? Hustling kwegamba hustling Abamerika bakireeta Abamerika be bakkiriza okukozesa nnyo ekigambo hustling. Edward Kabonga gw'obuuziza ekigambo hustling kitegeeza ndowooza kubeeraawo nga otoba waliwo engeri y'okutoba oleeta emmere ku mmeeza. So entrepreneurship bw'oba wasoma sets ojja kujjukira nti waliwo gye bayita set ennene oba universal set. Waliwo gye bayita set ennene oba universal set, then ne mubeeramu members mu universal set. So the plan is kwega kyolina okumanya hustling ebeera part is a member of the bigger set called entrepreneurship. Nti entrepreneur abeera naye ahustlinga, abeera avumirira, abeera aliko byakola okuyitawo. So kansubire nti answer yeeyo gifunye. Hustling is part of entrepreneurship. Hustling kibitegeeza. Bisomako. The Patrick Dungu akyabuuza, what business can I run back home when I'm away, and how to trust people with my money running well? Oba toyagala kubeera ku dduuka, tugeze edduuka, weetaaga okubeera ne system. System yeeyamba otrustinga abantu ne ssente. Waliwo n'ekirala Newton kye yasomesaako ku nti mwetaaga okubeera ne employee contract. Kati tugeze olina system, olina records, kati awo ssente ne zibula kyokka nga mu records kiraga tugeze oli mu hardware ensawo za sementi mwaguze 1,200 zibuze, olina 98. Weetaaga n'otuula n'oyogera n'oyo employee. Omala okwogera tugeze akitegedde olulala ne muleeta ensawo ezo ne zitabula nga kye nasoma ku Newton yagamba nti employee ezo tugeze toliiwo ensawo za sementi ne zitabula, weetaaga omuwa akasiimo. Kati ako akasiimo kajjamu encouraginga obutabuza sementi, era ajja beera serious ng'azibala, zijja beera ng'ezize. True. Aaron kyagezaako okunnyonnyola ndowooza baali bampise twali wano ku Uma Showgrounds bampita okwogera eri waliwo ba entrepreneur naye ne mbabuulira nti senga otunuulira business ezikuze ne ziva mu young stage ne zigenda mu youthful stage ne zigenda mu senior stage ne ziwangaala, business ezo ekisinza okuzifuulira ddala business nti zitambulira ku misingi gya bintu bisatu. Waliwo delegation, abantu babakwasa obuvunaanyizibwa. Waliwo systemization, kugamba balina enkola, then balina ne automation, kugamba okuleeta ebyuma okufasteninga. Naye kiri ky'obuuzizza, Di Patrick Dungu obuuzizza, what business can I run back home when I'm away? Okitegeera? Njagala sooka kuddamu kugamba nti all businesses should run when you are away. Ne bw'obeera oli bweru ne bw'obeera oli Uganda, the business should run when you are away. Ekyo kyolina osooka okutegeera.
The business should run when you are away. Kyekigiyisa business bw'ogisigalamu ebeera self-employment. Eba tennafuuka business. Bw'obeera okyatudde mu dduuka ebeera self-employment. Eba tennafuuka business. So when you are away, ogenda kukwata obuyinza obuwa omuntu delegated omugaye gw'ogenda okusuubulanga, gw'ogenda okutundanga, sente ezo bw'ozifuna ziteeke ku account. Kati ng'otaddewo nti oba account bwe bazisaayo nga sente oziraba ku internet oba kugamba simu y'eyinza internet banking obeera banka y'eyina internet banking oyinza okuba nga oba oyina ka message nga bakuweereza ka message bw'oba tokozeseza internet banking. So ekibuuzo kiri nti what business can I run back home when you are away? Ngenda kukyogera wano. Uganda is a virgin country. Tetulinaawo business name esobola kusupplyinga 42 million people happily. Ne bwe tukebera aba internet wano tubonaabona n'abantu ba internet, companies za internet tukyabonaabona nazo. Naye nazo tezisobola kutuwa internet etumala. Ziwaako just abantu b'obukadde nga 5 obubuka. Fenna ne tugenda ku internet omulundi gumu zine machine z'abaana abasajja zikrashinga. Tunulira restaurant business. Tetulinawo wano restaurant mu Uganda esobola kujja n'etusavinga abantu 15,000 fenna nga tuyingidde omulundi gumu for lunch nga tebaatutegekedde. Tetulinawo restaurant neegi. Tetugirina. Ne bweba ate kati hotel tekola bwetyo. Yo hotel mugibuulira prior nti tujja abantu 5 twagala mmere bweti. Naye ezo zonna hotel ne tujja abantu 5 ku lunch time ne tusiima ne tugala tuzze kulya. Wuuma bwe zibula, amajiko bwe gatamala, ettooke liweddewo, ebyennyebwa tebiwera. So nkulaga ki? Olaba ne bwe tugenda mu transport sector, company gye bayita Uber oba Taxify oba Safe Border. Safe Border ano ye yandibaddega nti ye kyasinze okutambuza abasaabaze. Naye Safe Border kati eri ku border ya Kasanvu. Border zaabwe Kasanvu ziri mu kusaavisinga abantu miliyoni 2 mu Kampala. Really, buli kimu it's a virgin. Nze buli kati teebereza House of Wealth tuli mu katale ka kusomesa abantu kwegaggawaza. Naye naffe tetuli bangi. Kitegeeza naawe era naawe ne bw'onojja n'ogaa kati oyagala kusomesa abantu, still you will get a market, you will get a market share. Gukeeke guli awo. Twali twogera ne naba investor be natwala wa minister wa state minister of finance. Ba investor abo baali bazze nga banoonya omuntu nga banoonya baagala tunda ambulance. Kabakuleetere wano katabo. Waliwo ba investor bava Turkey nga baagala kutunda ambulance. So ambulance ezo ne mbatwala waliwo wano mukwano gwange yakulira City Ambulance. Njagala ogenda osome ku company eyo bagiyita EMS. Eyo company eyo gye bayita EMS. So omusajja agikulira yali mu Uganda gwe twandiise investor ne mutwala wa State Minister for Investment. Naye mbadde njagala okugamba nti mu eyo meeting minister yali aleese abantu abava mu health. Ne batugamba nti health, Uganda Health, Ministry of Health, mu record zaayo erina ambulance 4. Imagine 400 ambulances to service 42 million people. Kitegeeza nti buli bantu 10,000 buli bantu 10,000 mu Uganda tulina ambulance egi. Ne bw'ojja buzimu health sector n'ojja ne ambulance era you will make money. Okitegeera kye gamba. So kyenjaga okutegeeza nti mwe mwenna abeebuuza which business can I do? Every business in Uganda is still a virgin. You can osobola okukiyingira n'olwana nakyo, of course with guidance. Kuba kati House of Wealth wetuli musobola okujja ne tubawa advice.
Njagezaako okukebera n'ekibuuzo ekirala. Kalike wagambye nti no to run back home and how do I trust people? Businesses don't trust people, businesses trust systems. Ekyo tokyerabira. A system kwe kuwandiika enkola. Okitegeera. Senga mugamba nti wano buli kintu ekitundibwa tukinootinga tukiwandiika ne mukiwandiika kitegeeza muyinawo enkola oba system ey'okuwandiika bye mutunze. Kati bye muwandiise bye mujja ne mutunuulira ne mugamba store wano bagamba twakatunda ensawo za sementi 5 twasuubudde 10 twakatundako 5 kitegeeza tusuubirayo 95 zibale mugero zibala nga ziri 87. System wano yeeba ekutte omubbi. Bw'onodda mu by'abantu nti owaaye bandabira oba babba sementi omuntu oyo bw'anaagenda okufuka sementi bajja mubba naye enkola egamba nti buli kye tutunda kifulumira ku receipt balina okkiwandiika nga yenkola nga ye system. Bwe munaatunula mu receipt ne mugamba leero twakatunda ensawo 5 twasuubudde 10 njagala ombalire store zirina okubaamu ensawo 95 nga tulabamu 87 ensawo 8 ziriwa. System eba ekutte omuntu. Okitegeera. The reason businesses don't trust people, it's because human beings tusobya nnyo buli kadde tutambulira mu kusobya. Kati oli ne bw'abanga wa kisa nnyo ne bw'erabeera nga muganda we nnyo maze naye emyaka 2 asobola okubeera awo girlfriend we n'amukubira obuzibu nga girlfriend alina ekizibu kya ssente ng'omusajja akoledde emyaka 10 takubbangako naye girlfriend agambye nti oba muganda we bamukutte ku poliisi tayagala asuleyo muyambise $20,000 n'amubuuza owaayo n'ozinziriza ddi. Oli girlfriend n'agamba nti nja zikudiza mu wiiki ng'emu tujja bwe tumala omujjayo nga tukola biki n'okwata ku ssente z'omusajja n'oziweereza girlfriend n'ajjayo brother we. Okitegeera ne wayitawo n'omwezi mulamba nga girlfriend ssente ze yasuubiza tannazireeta. So kyokulaba we can't trust people. In business, we trust the systems. Abantu tusobya okuviira ddala ku Adam yasobya. Abraham ye jjajja w'abakkiriza. Imagine Abraham ye jjajja w'abakkiriza. Naye yayagala Hagari n'azaala mukozi we nga naye awulira nti Saara emyaka egyo gyakaddiridemu tajja kuzaala. Oyo ye Abraham. Dawudi naye yasobya n'asobya. Tokanga yali musajja wa kabisa. Otunuulira story ya Dawudi okuva lwe yalwana ne Beya, n'alwana ne Lion, n'alwana ne Goliath, n'alwana ne Saul. Olabira ddala omuntu gwe baali basiitiiza alina okubeera perfect. Bwe yatuuka eri yatta mukyala wa mujaasi we, yayagala mukyala wa mujaasi we n'atta n'omujaasi we. Kugamba olabira ddala nti human beings we are prone to error. Tunuulira Cain, laba Cain bwatta muganda we Abel. Kugamba human beings we are prone to error. Era nkusaasidde nnyo gwe agamba nti lwakuba mukyala wange oba muganda wange engeri gye kiri nti be batudde mu business. Ekyo kiri bulungi. Olina okusaawo systems. Kangezeeko olaba ekibuuzo wano ekirala. Ndabe ekibuuzo ekya Wandera Charles Andrews agamba how much capital can I invest in a small hardware store for starters? Wandera ayagala kutandika hardware era yeebuuza how much capital can I start? Can I invest in a small hardware? Ekisooka weebuuze hardware yawe oyagala okugissa eri ku kkubo kye tuba tutandikirako, eri ku kkubo. Ekkubo eryo lyandibadde liriidinga eri maaso eri nga waliyo abantu boolaba abazimba. Awo hardware oba ogikoledde obulamu bw'otayinza kukkiriza. Senga ojja n'ogissa ku kkubo naye ng'abali mu kuliyitako bagendanga mu estate. N'omanya nti bazimba so bajja kwetaaga sementi, bajja kwetaaga emisumaali, bajja kwetaaga kiveera, butayimbwa, biki oba ogiyambi. Naye olina okunoonya eweebuuza item esinga okutambula. Okitegeera item esinga okutambula n'ogamba eyo gy'ogenda okussaamu ssente.
kati sente kiri gy'oli. Abantu kati oyinza okugamba miliyoni 10 naye nga kyosazeewo okutandikamu ne hardware ate kyetaaga sente ezisukka mu ezo. Nyinza okugamba miliyoni 2 naye nga kyoyagala ekintu ekiyinza okukola mu eyo area ate kyetaaga 5. Oba okitegeera ekibuuzo ky'obuuzizza tekiri si kyangu nga bw'okiraba kubanga kiyina research bwe kisinziirako. Kyokka olaba abantu mbagamba nti bino ebibuuzo ne bwe tubi answeringira wano si enkomeredde. Omuntu olina okusooka ne weekubamu n'ogaa nti kojje ku House of Wealth tukugayidinge, twongere okukugayidinga ku kiki kye walaba ekiyinza okubanga kyoyagala okutegeeza ku lulwo. Anti kati oli bw'abeera ne excuse ey'okubeera ewala, abantu bangi nnyo bali bweru naye nga bafuna advice from House of Wealth nga bakuba essimu. Oli n'akuba essimu. Abantu bonna abantu tubawadde advice mu US, mu Sweden, mu London, Toronto, Quebec, Canada, all over the world, China, Japan, France, Jordan, bakuba bukubi masimu. Okitegeera, so you have to call. Naye kyembadde nnyo okutegeeza nti capital ejja kubeera relative. Naye nga senga obadde olina miliyoni nga 2 n'ogaazi oyagala okussa mu hardware, byonna by'onoogezaako okwagala okussa mu hardware, sooka olondeyo ko bya miliyoni nga 5. Ozigezesa olabe abantu kye baagala olyoka oleeta oyongeremu 10, 15 paka ku 20. Edward Kabungu obuuzizza akabuuzo kalungi. Why do successful businesses reach a certain point and then fail? Ekibuuzo ekyo ngenda ki answeringa emirundi 2 oba 3. First of all, bagamba whatever can start, whatever has a beginning must have an end. Waliwo eng'ombe eyo nti kasita kibeera nga kitandise kirina okuggwa. Kasita kibeera nga kitandise kirina okuggwa. So bizinesi zonna bwe zandibadde nti nayo kasita mugitandika erina otuuka ekiseera eggalewo. Nga bw'olaba batuzaala tumaliriza tufudde. Okitegeera. Kyokka ate ne wabaayo ne gye bayita law of entropy. Egamba nti ebintu byonna ebiri wansi under the sun, ebintu byonna ebiri wansi w'omusana bimaliriza bimenyese nga biweddewo. Naye bw'ojja n'otunuulira bulungi obuuziza why do successful businesses reach a certain point and then fail? Points nyingi. Point eyandisoose waliwo kye bayita complacency. Njagala ogezeeko okirabe. Omuntu bw'atandikira mu mbeera embi n'atoba bw'afuna ssente atandika okulowooza nti yamazeeyo. Aba takyayagala advice, aba agoberera ebintu nga toyinza naye bikkiziganya nabyo, ne be yatandika nabo aba takyabawuliriza. So ekyo kiva mu complacency, okutandika okulowooza nti otutuukidde ne tutwala kano akatale tukamazeeyo. So successful businesses can usually start ne zirinnya ne complacency n'ezisuula. Oba kye nkugamba okitegeera. So complacency emu ku zo. Ekirala vision ne goal. Kampani esobola okubeera awo nga terina vision. Buli lwe mbeera nga temulina vision oba kiruubirirwa, mulina otuuka ekiseera mwabike. Okitegeera kugamba temulina kiruubirirwa ne mutambula ne mugenda eyo ekintu ne kikwatayo.
ne mutambula mugenda eri ne kitakwata ne kugamba nga temulina kiruubirirwa mulina otuuka mwabike. Ekirala kye nnyinza okulowooza ku why certain businesses fail, abantu bano abaazitandika bayinza obutaguluuminga bakulembeze banadda mu generation ndala. Oba kyegamba oba okitegeera. Kati nga bwe naatandika House of Wealth, senga House of Wealth ngitandika nina okufuba olaba nguluminga abantu abalina okudda mu House of Wealth bagitambuze bagirabe balabe ebintu balabe engeri gyeyinza okusigalawo nze nga ngenze. So bwe sitaguluminga bantu banaatwala House of Wealth mu maaso mba ngikotogedde nti ejja kulinnya ekole bweti etandika okukkirira. So si kintu kimu, si bintu bibiri. There are very many reasons that can lead to successful businesses to reach a point and then fail. Naye nga ebimu ku byenyinza okuleeta off head mulimu complacency, nti omuntu bw'ahiitinga n'atuuka wali obuzibu bwaweddeyo n'abeera nga takyafiirayo ddala. Omuntu eyali akekkereza takyakekkereza, eyali awandiika records nga takyawandiika records, eyali ajja mu advice. Abantu bonna bazze wano ku House of Wealth ne tubawa amagezi ne bagenda ne bagakozesa naye ne batuuka ekiseera ne batandika okwekwatiramu ebintu byabwe. Bwe beekwatiddemu ebintu byabwe nga tebirina financial advice ne bafuna financial disaster ne bakomawo ku House of Wealth. Buli wampa amagezi malungi era gaakola, naye oyinza okukikkiriza nti leero ku luno kye nakoze ate kyansudde mu disaster. So weebuuza lwaki yatuuka ekiseera n'akola decision endala nga takomyewo okwebuuza. Ate mu decision nga gye yali akola ya miliyoni nga 5 ate nga House of Wealth esaba mitwalo nga 3. Era omulabe w'amaanyi nti omuntu ajja ku House of Wealth n'asasula emitwalo 3 n'afuna advice ng'agenda n'okukozesa obukadde nga 10. Tetumugamba nti lwaki totuwaako 10, lwaki tosooka n'otuwaako emitwalo 5, lwaki naye kyayiseemu wanimpaddeyo akakadde. We are that rich. Okitegedde? We are that rich nti abantu tetubasaba ssente zaabwe, ffe twagala babeere happy. Bwe bakomawo ne babaako bwe batukolera well and good. Okitegeera? Naye tetuteekangako omuntu ku ransom nti oyagala kuinvestinga ssente meka? Mukadde 10. Sooka otuwe yaawe 10. No, we do not do that because we have other businesses we do that really bring in money. So tugamba twagala naawe ogaggawale mu bibyo by'okola. Naye omuntu ajja n'omuwa advice nga alina miliyoni 10 n'asasula emitwalo 3 n'omuwa advice n'atuuka nga kati agenda kudiiringa na miliyoni 4 naga kati nabitegedde anawazikwata n'alyoka ate afunayo 3 n'akomawo nga yayiwaana. Okitegere kyegamba. So complacency, it's a very big disaster. Kandabe wano ku bibuuzo, kandabe ku buuzo. So agamba, if you can, so can you try to outline a few items that can start a hardware store? Nga kineki? Cement. Since tugenda mu festive season, paint. Katugenda festive season, okiwulidde? Paint, abantu bonna baagala akayumba ako bagenda okuba okusaba nga kakyamuse. So paint, batera okukuba plaster okuddaabiza. So it will be cement, filler, paint. So mu paint omwo mulimu undercoat, mulimu white oyo atambula nnyo. Ne bukalakala abantu bwe banaabasabye, naye olina oba ne paint, olina oba ne cement atambula oluusi n'emitayimbwa. Leetayo obuntuntu bwe butyo obutambula nga bugenda cement, mitayimbwa, akatimba, emisumaali, langi, of course langi ogireeta ey'amazzi n'ey'amafuta mu bidomola n'emikebe. Oyinza n'oleetayo bwe bayita hardware owa chakala, minyolo, screws,
taps omuntu bwe butyo n'ekisinziira ku market research gy'okoze nsaagala otandike butandisa hardware just otandike hardware njagala okoleko ku market research njagala otunule ku hardware z'ogenda okuteekako hardware nga competition ziri mu kutunda biki ebyo bye ziri mu kutunda naawe osobola okunywera kacaayi mu maaso ga hardware egenda okuba kompititawo olaba abantu bwe bajjaawo bali mu kugula biki ogende nti ebyo bye njagala otandika nabyo. Muganda wange Kasambo Ivan abuuza, is it prudent to always have a little more business expansion as a strategy for every year that sets in? Is that growth? Anyway, expansion is tricky. Abantu bonna wano House of Wealth to advising anti newakubadde expansion ennungi naye teri kyabiza bantu mu nsi kye tumanyiiko nga ku expandinga kubanga ekisooka okuexpandinga nga tonnabatuuka tukigeraageranya naki omwana omuto ennyo okufuna obw'olubuto I think we could look for tusobola okunoonya kiki kye tuyinza okugeraageranya nakyo kubanga kituufu kyogambye kiri kye ŋŋambye kikwatagana na kumenyeka kyogambye kikwatagana n'okukula nti tutunuulire omwana gwe baakazaala n'abanga akula n'akulaga mbu ajja sobola okutambula gwe noga kamuyigiriza eggaali bwe mukuba n'amagulu egamenya okkakkana nga bizinesi y'okutambula yonna agivuddemu okugaziya bizinesi kirungi naye kyekimu ku bintu ebikyasinze okwetaaga advice gwe nga gwe yagitandika si kiwoba osobola okukyekolera ku lulwo kubanga buli muntu lwajja ewa financial advisor n'agamba ayagala kutandika bizinesi ntunuulira nnyo sales ze nendaba business sales ze ne tutandika okutunuulira ekifo ekipya ekyo ky'oyagala okuteekamu bizinesi eno egaziye oba ogulawo branch kuba oyinza okuexpandinga by opening another branch mugenda sasula rent ki competition yeeyo eri etya abantu abo baagala biki kubanga okutandika okuexpandinga kuli costly ojja osasula rent baagala emyezi nga 6 oteekamu amasa oleeta abakozi abapya kugamba waliwo ebbanga ly'ogenda okumala ng'oteekamu buteesi obanga atandika obuto so bw'oba tewafuna really extra muscle to prepare for that expansion eyinza okukutula kyova olaba wano bank ezo senga oziraba zibonaabona nnyo ne zibonaabona nnyo buli lweza expanding it is so costly okugula tugambe ATM kuba banka bwejja ku branch yandiyagadde ejje eteekawo IT systems recruiting abakozi abapya ereeta ATM ereeta cameras ebyo byonna bikostinga ssente nga tennabakolayo wadde 10 so I would say expansion of a business tekwatagana naawe business owner expansion of a business ekwatagana na katale ako oba okategedde gwe business owner si gwe wandiyagadde ogaziye okugaziya kwa business kuva mu katale gamba nga senga ntandika akasomero kuba kati gwe Ivan kimanyi oli muganda wange oyina essomero senga obeera n'essomero tosobola kugulawo branch ya ssomero ddala nga wano abaana tebannakujjulira toyinza kuzimba bizimbe bya bibiina birala nga wano tonnalaba nga abaana tebakyajja mu bibiina so akatale ko bwe kaleeta abaana ne bajjula mu bibiina mugawo we need to expand okitegeera hardware bwe baba wano bagula nnyo ng'omanya kakano wano engeri gye nnina sales nnyingi nsobola okuteeka wali awaddako n'enteekawo ka branch Konde Alex abuuza Newton, which people create those systems used in business? System gwogiteeka system lwakuba tukozesa kigambo kya luzungu ne system mu Luganda yenkola kati gamba nga House of Wealth ku Saturday system eri wano egamba Newton akola kuva saa 2 paka saa 5
kuva saa 2 paka saa 5. So we baba booking omuntu gwe nino laba Saturday kuva saa 2 paka saa 5. It's the system yenkola gye tulina abakozi baffe. System egamba kati kankulage system endala eri wano. System egamba nti nga tonnaba kujja ku House of Wealth kundaba. Nga tonnaba kujja ku House of Wealth kundaba olina oweereza emitwalo 3 via mobile money. Bw'oba tonnaweeza mitwalo 3 tetuyinza kukulinda. It's in the system. Okitegeera eyo yenkola yaffe nti omuntu asooka n'akuba essimu secretary n'agikwata. Omuntu system yaffe egamba wano ku House of Wealth kuba essimu secretary agikwata. Secretary bw'agikwata ajja kubuuza nti ssebo oba nnyabo wandiyagadde tukuyambe tutya ngoga nti njagala kuwabulwa mu business njagala mwami Buteeraba kumulaba. Ng'akugamba okay mwami Buteeraba okumulaba kisoboka naye kiba kyakusasulira. Essaawa ya mitwalo 3. Emitwalo egyo 3 gwe otubuulira olunaku lw'oyagala okumulaba. Ku lunaku olwo ne tukebera kalenda ne tumanya nti waliwo essaawa gye tutannabatunda ne tugikuguza. Bwe tugikuguza ne tugamba nti oyagala lwakumeka oyagala lwa Monday. Okay, ku Monday Newton ajja beera available ku ssaawa 8. Onoosobola 8 nti kaakano wowe onoosobola 8 weereza emitwalo 3 ku mobile number eyo. Bw'oba togiweereza tetulina buzibu naawe, tetuyinza kaaba, tetuyinza kutawaanya, tetuyinza nakubuuza kuba naye kati lwaki tewaweereza. Tetukutawaanya. System yaffe egamba kiva gy'oli era kasita ogeza n'oziweeza be baba nga tukwata kalenda eyo nga tuteekawo cross nti omwami Konde Alex abuukinze Monday ku ssaawa 8. Njagala okukulayirira ne bwe wabeerayo omuntu ajja ng'ayagala tuwa miliyoni y'essente emu ku Monday ku ssaawa 8 tetugitunda. Eyo essaawa Konde Alex kasita abeera nga yaweereza ssente aba yagisazizza mu bitabo byaffe tuba tetukyagitunda tetugirina. Okitegeera. So it is the system eyo yenkola yaffe etuyamba etya nti temusobola kujja buzine mungwako wano ku House of Wealth nti sebo tukuyambe tutya nti nze kulaba mwami Buteera. Oze kulaba mwami Buteera. Mwami Buteera waliwo enkola gye bamulabamu. Kituyamba okubeera nti ssente zaffe zonna ziyita ku ssimu. So at the end of the day tewali wano kaashi abatakwata masente. Kati olaba nti nno nsobola okuleeta omuntu yenna n'abeera wano nga kugamba nga receiving amasimu ng'akola nga administrator waffe. System already ssente tuziyisizza ku mobile money tazikwatako. So senga twali tuli awo nga buli omu ajja wano n'amulaba n'asasula cash twandibadde tugamba nti abantu bandibadde basimbawo ne bagamba nti nze nasasula naye ate saakulaba nti wasasula nti nasente nazireeta n'enziwa wano omukyala. Eyo system ebanfu. So kansubire kikola amakulu. So kati system yaffe olaba ssente ziyita mu mobile money essimu terimba. At the end of the day tulaba toto ne tumanya nti ezo ssente ze tukoze olunaku nga tuzijjayo na zituukira no ku ssimu yange naye kampani ezinsaba ne zigenda mu bank y'enkola yaffe nti ne bwe ziba ku ssimu yange nange sizikozesa za House of Wealth. Eyo ye system osobola okuyambibwa kati ng'abantu ngaffe ba business expert naye naawe bw'oba business yo ogitegedde engeri gye bagibba osobola okutandika oteekawo enkola gy'oteekawo eremesa abantu okubba ate ebayamba okukola emirimu obulungi gye bayita system. Noonya bibuuzo wano. Alo naffe katukubuuzeeyo kano. No, good. What do you do if you started a business on a Cerex ndozo baye laba RGN obaye Regan obaye anyway omukulu Cerex abuuza what do you do if you started a business and gave shares to partners but they become inactive when business sets off and make no sales. Ndoza kyali mu kubuuza agamba nti kiki ky'oyinza okukola senga watandikawo business
business eyo gye watandika ba partner shares naye kasita business efuuka kwegamba nga enafuyemu when business sets off and makes no sales they become inactive kasita business enafuwamu ne babeera nga tebakyefiirayo sirabangako kintu kyangu ng'ekyo ekisooka abantu bonna bwe bajja abantu bwe babeera bazze nga oyagala babeere ba partner abo ng'abantu bazze okukola naawe business nga baagala beera ba partners olina okufuba okulaba buli omu alina kyaleeta ku mmeeza okitegeera olina okufuba okulaba buli omu alina kyaleeta ku mmeeza kiki kyentegeeza senga mbeera ndeeta ssente nga gw'oleeta amagezi kitegeeza nti yo partnership ejja kukola kituuka ekiseera ne nkubuuza nti mukama wange twateesa gw'ogenda oleeta ssente twakkiriziganya ku ssente bwe ziti era tutuuse bwe tuzeetaagira kati leeta ssente owa ssente asobola okukubuuza owa ssente asobola okukubuuza owa ssente asobola okukubuuza owa ssente asobola okukubuuza nti lwaki tonyamba lwaki tonyamba engeri gye twakkiriziganyamu nti bwe tunaatuuka wano ng'oleetayoko ku ssente kati tutuuse ku paati kuyina okuleeta ssente omusajja oyo eyeeyama okuleeta ssente bw'omulaba ng'aluddewo okuleeta ssente kitegeeza abuuse mu ndagaano oba okitegeera kyegamba so njagala ofuba okulaba tuleeta buleesi muntu yenna kubeera patinaawo omuntu yandize okukwegattako omuntu yandize okukwegattako ng'alina kyaleeta ku mmeeza ekisooka ng'alina okwagala ate nga nekyayagala okuleeta ku mmeeza kiraga nti nno bw'aliba akibuuseemu nga takireese kijja kweraga bwerazi naye katujjasanga bano abantu abali inactive booleese abafuuse inactive mu partnership tebalina kintu kye bali awo kye bacontributinga kinene so nga business gwe naye waleeta ssente ate gw'ogiddukanya n'obeera ng'obonaabona bo nga bali eno basiise so teekayo meeting obabuuze what went wrong bw'onoomala obawulira what went wrong owulize bye baagala so bye baagala babigambe obabuuze why they are inactive tosooka bavaako buvi first listen to them waliyo gye bayita partnership contract etera kutambula nga mu luzungu oba kye bayita partnership deed nti mwe ba partner mulina ebintu bye mukkiriziganyaako nti Newton Buteera bagenda beera ne Aaron bwe mbeera n'omusajja ono tugenda kulwaninga business ki tugenda kugula taxi yaffe nze nja okuvuga nga yeye conductor okiraba so bwe tukeera enkya ekyo tuba twakiwandiika nga tukikkiriziganyizaako nti yenkola gye tulina bwe tukeera enkya nga ye takyayagala kujja beera conductor nina omuyita tuddemu tutuule ambuulire oba obwa conductor bwamutama first of all nfune conductor omulala oba ye ayagala kukibuukamu such that noonya engeri gye musasulamu empolampola ekintu akiveemu naye nga sooka obayita oyogere nabo obabuuze what could be the problem, what are their suggestions obawulirize tunaatera okuggalawo naye kanonyeewa n'ebibuuzo ebirala. We can talk about supermarket business, please. Supermarket. Supermarket it's soccer. The German supermarket yonna. Inubera never service the first and Inubera never supplier. The system, of course, near record books. So that's all. Okay. Okwongeza ku Aaron kyagambye
supermarket ongambye nyowe ku supermarket naye tolina kyongambye kujogera okay you to talk about supermarket business please so simanyi oba oyagala simanyi kyoyagala nkugambe as per se naye kambabuulireko akantu kamu supermarket business eri so challenging olw'ensonga nti ediringamu items nyingi nnyo so supermarket bweba ediringamu items nyingi mwetaaga okubeera nga mulina system etrackinga items ezo abantu ne bw'oba ogenze Germany ne bw'oba ogenze UK ne bw'oba ogenze US ne bw'ogenda Juba ne bw'ogenda buli w'onoolaga buli supermarket abantu bakyayingiramu ne babbamu ebintu teriyo supermarket neegi nga yo tebabbangamuko bintu ne bw'oteekawo kamera ne bw'okola ki abantu bajja bwe baba tebasucceedinze kukibba kukifulumya babeera ne attempt ey'okukwata kantu okitegeera so okuuma ebintu bye muli mu kutunda mu supermarket kyekyandisoose Aaron nga bwagambye nti weetaaga basupplier ebintu ebyo byonna bw'otuteerawo omwaliriro n'ogaa nti ogwo omwaliriro gwa toiletries waliwo toilet paper waliwo bw'obeera otaddewo omwaliro n'ogamba nti no gwa toiletries awali tugambe toilet paper scrubbing brush toothpaste liquid soaps bathing soap toilet ebyo byonna abo basupplier b'ebintu ebyo balina okubeera nga biba byakaggwaawo nga bakuwadde kugaba bakuwa ebintu ebimala okubeera nga ever you replenish amasaago ogazzaamu ebintu amasaago ng'ogassaamu ebintu olw'ensonga nti abantu kasita bageza ne bayingira mu supermarket ng'amasa makalu ng'ebintu ebyo bikozesebwa awaka mu day to day use ekisooka tebadda so kyova olaba supermarket zikola enkolagana zitera okukola contracts ne basuppliers okubeera nga balina ofuba olaba baleetera ddala ebintu British Airways kucha British Airways basupplier bayo balina supply on bwe babeera ne supply omu ku kyemmere but anyway ngeri bano gye batagenda kutandika airline ndigibawa but waliwo omusajja yatusomesa risk management ebungereza eyo naye nga yali akulira risk management department eya British Airways yatugamba nti nno baafunako obuzibu ne supplier baalina supplier w'emmere omu naye lumu supplier w'emmere neyeekyanga ate ng'amateeka g'okuvuga ennyonyi tegakkiriza nnyonyi kugenda mu bbanga nga terina kugenda mu bbanga nga terina mmere so ne bakansolinga flights nyingi okuva olwo ebise airline company zaazuukukira okwo zonna ne zitandika okubeera ne supplier b'emmere nga basatu ng'ate bali ready bakusobola okukubira supplier w'emmere ne baga enkyo onooleeta emmere ng'osobola that's how they win the contracts bw'oba tosobola kusupplyinga in an instant you can't win the bid so ne basupplier ba supermarket bwetyo bwe bandibadde lwaki obeera ne supplier w'amatoomu wandibadde osobola okuleeta supplier ku supplier kukuga ng'olina basupplier bangi supermarket yo ebeera ekubyeko ate obuzibu olina okubeera ne system econtrollinga ssente ez'okwosasule basupplier nalina mukwano gwange ng'asupplyinga Nakumatt naye nzijukira we baagiggalira ng'abo abanja ssente nnyingi yali ababanja ssente nnyingi so supermarket eyo olina okufuba okulaba nti bw'oba olina basupplier nga balina ebintu bye baleese obitrackinga bulungi bambi n'obasasula kuba nabo kibamenya okujja n'alaba nga oyassa emigaati gyaweddewo kyokka ate akusaba ssente tomuwa ssente za migaati so eyo question nayo bwetyo bwegenze
Serex agamba, what if you aren't around and no sales are made yet you invested everything? Simanyi kyobeera wakkiriziganya n'abantu bo bewadi Serex simanyi kyobeera wakkiriziganya n'abantu eyo business okujjako ng'ombuulidde naye ze kyemanyi all you need to do is to look for the partners obabuulire bakubuulire obuzibu obuliwo bwe babeera nga bali inactive ng'obuzibu olaba buva ku ggwe you could change bwe buba obuzibu buba ku bo and they are not willing to change there is no reason why you should continue with the partnership eganya okukola nga otaddewo whatever it can ebeere ng'ekola nambalirwa mwonna mukwano gwange how is German agaye guten tag Kazinda guten tag lu German ambuuza how are you how is your day Kazinda Emma musomesa nnyongera nti omutindo mu byenkola okuvuganya obulungi mu katale ekyo ndowooza twakizeemu Kazinda tetwatandise naawe Kazinda Emma njagala olabe podcast eyo Aaron yakola research we n'akuddamu n'abeera ng'asobola okuddamu okuvuganya mu katale ani ali awo Mugalu Elijah Paul abuuza again outside farming name businesses that can generate money on a quarterly basis. Businesses that can generate money on a quarterly basis. Businesses nyingi kati quarterly basis bagamba nti business generating a cent quarterly basis kitegeeza ebe eyingiza ssente oluvannyuma lwa myezi ng'esatu. Katunulya business nga decoration. Decoration, they are not always going to decorate every day. Wayinza oyitawo emyezi nga gumu ebiri kale omwezi oyinza okukwata naye ate ne bayitawo mu gwokusatu ne bakuyitirira ddala ne kibeera kingi noddamu nokka ne bakuyitirira ddala ne kiba kingi. So I would think business zonna ng'ebintu bye ziri mu kusupply nga si daily needs zitera okugwa tugambe mu quarterly basis. Let me give you an example. Car selling. Okutunda emmotoka oyinza okubeera n'emmotoka mu luggya n'etwala emyezi ng'esatu n'etwala emyezi ng'ena n'etwala emyezi nga 6 ne wayitawo emyezi egyo 6 ogw'omusanvu ne bagula ne wayitawo emyezi nga 9 ogw'omu10 ne bagula. So ebintu byonna ng'ebintu ebyo they are not essential needs bitera okugwa mu eryo quarterly basis earnings nga they are not essential needs. Decoration, selling cars, kyawe ekirala genda ng'otunula n'ebintu byonna ebitali daily basic needs kuba basic needs ebyo byo tubyagala buli lunaku tebiyinza kuaninga quarterly. Ennyumba buli omu alina weeyebaka ekiro can't earn quarterly. Emmere si ya quarterly okuggyako ng'ogenze mu value chain noga nti kolime. William Katomoli Kiganda Newton looking forward to setting up a supermarket. What's your take on it? Nze nagamba every business bw'onojja n'ogikolera survey bw'omala okukola survey I mean people still need home use lwakubanga bw'oba toyina controls mu supermarket nga toyina bw'osobola kulaba ba shopliftinga Uganda wange supermarket ejja kuzitowa. Supermarket inabeera abantu babeera oba residential city oba ngentinda nkoze bayitayo batya residential area kubanga abantu babinte yugira bakuwulire pointiyo. Supermarket yonna giteeka mu residential area kubanga abantu babeera kale babeera babyetaaga ate nga bagenda waabwe so obeera ofuna sale nene. So kwegamba advice gyayogeddeko nange eyonjulwa kuba kati senga olaba supermarket bwe zijja mu kifo nga Ntinda zikola ssente nnyingi ku kkubo ly'Entinda oba somewhere Ntinda kuba ffenna tuvuga gye tudda tugende twebake naye ate nga bwe tuyita mu Ntinda
Kiwaatule, Najjeera, Kira, Namugongo, Ntinda, Kiwaatule, ne tugenda paka Naalya, Namugongo. Kwegamba ebifo ng'abantu basulamu supermarket ebintu byerina bye baagala. I mean, twagala emigaati, twagala sukaali, twagala obusenya, twagala ki. Oba oleesa service, it has to work. Naye olina ofuba olaba system. Osobola okumanya nti bino bye twatunze. Osobola okumanya nti bino ebintu bye twatunze. Konde Alex agamba, I want to invest in farming, some little advice. Nabagamba nti mmwe n'abaagala okwenyigira mu kulima, don't enter the whole entire value chain. Saagala ogambe nti waguze ensigo n'ozisimba, owazisimbye ne zikula n'okoola, bw'omala okukoola n'okungula, n'oyanika, n'otambuza, n'otunda. Ekyo kyetaaga olina ssente nga ziwera. Bw'oba olina ssente ntono, noonyaako ku eyo value chain akantu kamu gwe k'oba oyingira. Gambanga jangu ogambe nti njagala kudiiringa nga ntunda nsigo zokka, oba nze nsimba busimbi, oba nze nzija ne nninda bo bali abagamba nti balina bannaggwano baasimbye. Kuba kati bw'ogaa nti oyagala yingira farming, kiyinza okwetaagisa ettaka eddene nga tebaakulekera ttaka, which means osobola okupangisa, it's possible, osobola okupangisa. Naye ate waliyo already ng'oli taata we yamulekera ettaka eddene, lwaki oyo tomuleka n'alima gwe n'ojja n'omugulako by'alimye n'omanya nti otandikidde awo. So buli agenda mu kulima mba mu advisinga kuyingira mu kye bayita value chain. Shafiq Ryan abadde akatiriza kye twagambye, company like DHL, FedEx, Protex, Imperial Soap, they groom their replacement. Yes, buli lw'obeera ng'oli mu kurunninga business ng'oyagala ewangaale, olina okugirekerawo omuntu kwegamba olina okuguluminga abagenda generation eneddako. Kati nga bw'olaba nti muzeeyi wange n'aguuminga nze n'enguuminga gwenzadde n'aguuminga gwazadde, awo omwana muyinza okubeera mu bizinensi nga temugivaamu nga kwega waliwo akasaayi akatambula. Shafiq Ryan, can I start with 5 million, a family business? You can even start with 500,000, a family business. I don't know which business. Kubanga okusuubula emmotoka kuyinza okuba kwetaaga ssente nnyingiko than maybe okutunda amanda. So any money can start a family business, but talk to the family members to contribute money. Hassan Mubiri agamba, how can I boost my company in sales? The faster the better. Service will better quickly, improving the quality by research or whoever customer. All right. Okay. Ngenda gezaako okukiddamu ekyo then nkwate question enaasembayo nve wano. Edward Kabunga. Okay, can you get how can I boost my company sales? Company sales are boosted by marketing. Marketing, you have to plan. Kwagamba, how do you plan? Gamba, ebyo by'otunda abantu bamanya batya nti obitunda. Tugamba in a restaurant. Abantu bamanya batya nti restaurant weeri. Lwaki tukubya ka flyer? Nojanguka. Okatuwa wano mu ofiisi zaffe ne tumanya nti restaurant we business olina gikuba abantu mu maaso. Kyova olaba nti kampani zino teebereza kampani nga Coca-Cola eva mu US naye ne bw'eba ezze ng'erina wano franchise e Uganda efuba olaba nti ku kkubo awabeera jaamu erinawo gu billboard ogunene nga kukuta omuntu ng'asumuludde soda. Okitegeera? So business olina ogikuba abantu mu maaso bwe bakoma okugimanya gye bakoma okuginoonya balabe ebintu byabwe. So ekyo kikiba mu advertising. Abantu baagala nnyo no testing ebipya. So advertising ate advertising erina forms nnyingi, erina word of mouth, oyinza okubeerawo ku WhatsApp. Kati bangi kumwe mulina business zammwe naye tewaliyo omukwano gwo
ali ku WhatsApp amanyi nti eyo business ogirina kati gwobeera mu business kikaaki kola ka flyer katono kola ka post omwana aka designing kasuule mu WhatsApp group ne mu WhatsApp group ze mubeeramu muweerezaamu accidents akabenje kagudde Masaka gundi bamubbye naye ng'olina business abantu tonna bagambayo n'ekirungi n'ekimu nze buli kadde senga obadde ongoberera ku status yange kimu bibiri nga nkubye House of Wealth kimu bibiri nga nkubye House of Wealth ne bwe mba ndi mu group ne bwe mba ndi mu group abantu bwe babaako bye bakayana ne bakoonako ku ssente nga ndeetawo House of Wealth okitegeera abantu balina okubeera nga bwe basevinga erinnya ly'essimu lyo bagamba Mutyaba Hassan Mubiru Timba nga bakumanyi nti gwe Timba oba Hassan Mubiru Decorator Hassan Mubiru Studio olina ofuba olaba oli yeerabira n'erinnya lye kati gwe njagala ombuulire buli lwozze n'olaba oza lwaki buli lwentandika nga Newton Buteraba House of Wealth bw'olowooza erinnya lye kuliko House of Wealth naye buli lwenjogera such that House of Wealth njikussa mu maaso njikussa mu matu njikussa obeere nga gy'olowoozaako that every time you have to think money you think House of Wealth. So if you want to boost your company sales, soka ononye how can you advertise? It's a plan. How can you promote? Are you going to use word of mouth? Are you going to use social media? Ononye ko chononya olumbe. Edward Kabunga, why most big businesses are owned by equity funders, not one person? Which is true. Why most businesses are owned by equity funders and not one person? Businesses need money. Well, business way to kange yagala cent. So that's why you look for equity. Equity gwe mugabo. So when bera nina House of Wealth wano nganda ba House of Wealth yetaaga cent before kyogenda mu bank nsobola okwogera tugende muzeeyi wane muga muzeeyi kankuwa omugabo guno onsasulire kino tube House of Wealth mu maaso awo twagala okutandika university ya business abantu bajje nga tubasomesa business so bwe tuba tugenda tandikawo essomero ly'okusomesa business management school before kyogenda mu bank nsobola okunoonya tugambe oba muzeeyi wane mugaleeta sente ezo obeere equity owner sente ezo nzikozese tutandike university oba essomero lyonna so it is normal nti equity funders equity kujja na sente n'ogula emigabo end of story. Destiny Leader agamba I'm still waiting for my appointment. Njagala kumanya oba wakuba ku simu but anyway we will get in touch with you. Ekinaasembayo Big Paul byonna nenda kumaliriza naawe muganda wange ogamba give us 10 factors to consider if human resources to work for you happily, wholeheartedly, even in your absence for a very long time. 10 factors obudde ekisooka 10 factors obudde nyinza obutabuweza but ngenda kugezaako okuleetayo factor ng'emu oba bbiri to consider if human resources to work for you happily, wholeheartedly, even in your absence for a long time. First of all, nagambye eyo si guarantee. Human beings bantu bazibu nnyo up to today research ekyasoma ku human beings. Up to today bakyasoma ku bakazi baagala ki, up to today bakyasoma ku basajja baagala ki, up to today tukyasoma kiki ekisanyusa abantu. Abantu bibasanyusa toyinza bimalayo. Omukozi osobola okumuwa omusaala n'olowooza kati omutereezezza ng'ate yagamba omusaala gwe mutono. Omukozi oyinza okuba omubuuza n'agamba omubuuza toseka. Omukozi oyinza okuba omukwegamba impressing a human being is mu luzungu tukozesa ekigambo it's vain. Impressing a human being is vain. Toyinza keerawo n'oga kangende musanyusa ajja kundaba baba bakulimba. Okwatibwa mukisa Katonda nakwatirako omuntu oyo n'abeera nga musanyufu ku lulwo. Naye gwe what you can do is gwenga nnyini wa business olina okufuba olaba buli kyeweeyama neeyama okubasasula mu budde okituukiriza neeyama okubawa akasiimo okituukiriza neeyama obba promotinga buli lwe wanaayitangawo ebbanga bwe liti okituukiriza gwe buli lw'okolanga ebibyo ng'otandika okutunuulira oba ebibyo bye bakuwa bwe baba tebabikuwa ng'oleeta abakozi abalala
toyinza beerawo n'ogaa nti omukozi agenda kukolera omukozi okusalawo okukolera ebbanga lyonna kiva mu kusalawo kwe okitegeera si gwayinza okukisalawo nagamba abasajja abamerika bampa omulimu nga bampa ssente nnyingi ne contract y'emyaka ena nakolayo gumu oba okitegeera kyegamba baali bansasula ssente nnyingi bampa office genda emasindi onoonye ekizimbe ekisinga okunyirira mu masindi wewaali office yange bampa office ne bampa emmotoka ne bampa driver ne bampa omusaala bw'oba oyagala okumanya nti abasajja abo baali ddala bampa ssente nnyingi buli lwe bampitanga okujja mu meeting e Kampala nga nkola amajja n'amaddayo nkolayo akakadde kamu kujja just mu meeting naye newakuwadde ssente zaali nnyingi nakolayo omwaka gumu ku contract eyali ey'emyaka ena so tekirina garanti nti omuntu wonooba omuwadde ssente nnyingi ajja kukola naawe for a long time tekirina garanti olaba ne bwe mubeera museka nabo oli atuuka ekiseera ng'ayagala genda kuba kyeyobweru Kampala eyo n'agibuukamu n'agenda so gw'olina fuba olaba nti gwe nga boss tobasuubira kulwawo so gw'omulimu gwo kutuukiriza ebyeyamo bye weeyama bawe omusaala gwabwe bayisenga abantu balumirirwe baagale bawulirize obawadde omulimu kubanga bagezi lwaki bye bakusuggestingira gwe tobitwala gw'otwala bibyo byokka ng'ate wabawa omulimu okitegeera so Newton Buteera ba House of Wealth ndi ne muganda wange gwani tubaagala nnyo mwebale kubeera naffe okumala essaawa namba nga mutuwuliriza musharinge vidiyo yaffe tubaagala nnyo mubeere nga mujjamu ekyokuyiga next Saturday lujja kuba lumu lwe tujja okugala episode y'ebibuuzo next Saturday lwe tujja okugala episode y'ebibuuzo so ejja kuba question and answer part 3 mwebale mwenna ababuuzizza mwebale mwenna abatuwuliriza abayisa abalala abasharinze video mukama abankumire Newton Buteera ba House of Wealth we are signing out bye bye